atufanye kazi na bidimu na vyo siku moja Mungu atasaidia. Staki mambo ya kutufanyisha marafiki yangu kama tuko na uwezo. What this clever J. Yuri kunango production dana se. Big up to Pade DCEO and Julie Kukamera. Tewera vila subscribing at liking your channel yo. Juliana ma'am. Nakola lero tuli wano makaga Kabako wakoledde final rehearsals abadde akola final rehearsals mwaitidde banna mawulire abanjawulo okukwata ekisemba yonga agenda mu showye eyo ku joggies nakola lero kyetubaddeko era olunaku lero twebaza mmwe mwenna abatulaba wano ku mukutu gwa Nangabu Productions mukola kyamanyi nnyo nnyini ddala ddala ddala. Nyongera okwebaza abateekamu ssente aba Glasgow African Online Radio mukola kyamanyi nnyo nnyini ddala mmwebale nnyo mmwebalire ddala. Nyongera okujjukiza nti gwe wenna ayagala okulanga ne Nangabu Productions just come tukola byonna byonna ebyewuunyisa okulaba nga business yo etambulira ddala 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 bukwakku. Tukola ebintu bingi nnyo nnyo nnyo. Ffe tuhayalinga ebyuma ebyenjawulo, tuyina cameras ze wali olowoozezzaako ezikuba ekifaananyi ekya buli kika. Oyagala kamera ki, oyagala eki kyonna, gwe tutuukirire Nangabu Productions buli kimu ogenda kuba okikola. Tukola ebintu bingi nnyo, tukola emikolo, tukola video shooting, byonna byonna ku Nangabu Productions ate nga byonna byonna biba kiriya. Tuli wano Kabako ku final rehearsals nga bwe mbagambye we tukoledde olunaku olwaleero. Njagala okwebaza mmwe mwenna abatulaba ku Nangabu Productions. Temwerabira subscribing, liking, commenting. Genda mu comment section otubuulire mwagalani, mwagala ki, byonna byonna tubikola. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Sigenda kusuka wano, mbeera nsigadde Julie Potential. Today has been my last rehearsals. Just if I tell you, I'm going to take a kiss as the surprise is. But at least somewhere, someone will just take a call on Instagram. I'm going to take a call on Instagram. I'm going to get ready for another problem in town. Saturday is that day. Sunday is that day. Two shows. Zona VIP. Tekuli kombo ate wavo anadawa na Zona VIP. Zaba honorables. Ila guno mumulanga gwen sembayo koula. Muveyo baboyi wange tukube mwe ndongo kubana gaya honorable Ildamani yebane honorable Ildamani vayo tukube ku ndongo temusula muve mu tweduka nyamu koka yalamu mbakube mu deni we mutula wa ulire kinyege nyege ngotula uli anga nkusabula nyo ngokalira bonaje bali baleje ndala abayimbi 15 mumunana emiryango jigula osawa nyezo kumacha paka sawe mwezo kumacha ate tugene mitiano teri kuwebaka. Oyoye ranga wono gama mbuno bosi wange sana mwongera ko mwana kuba ataji bunyisa no jibunyisa wali wona obuyaye bwa mukubagana mu biki obviously as mpulida ambuza mbuno chanja ulo chanja ulo nyo binji nyo nebe byona bina mwebiri ejo namwe biri nyo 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 live we binyanya nyanya butunguru sho yange kuliko na obasuna beni bandi chegendo bane gena kubajita solid band ya babiboka era tugena kubatu kubaluko baluwerere nebaza nyo wemba den kolya rehearsals for about 1 month. I've been training for this nebaza abatereza ensozi zemba den nyali nyabuli kasera buziga munyonyo nebitunde binina nyewo nebaza nabatereze zengudo nabala abade banda banga nzili nyali nyabuli kasera you know ninganga akatandiko butandisi. Why? Tulaba abategesi banjo baba yimbe abasinga. Tuwanga bali muteka teka show. So we tukira ku gamba embere ebe basuseko. Ngati banyirira ngonyirira. How do you see me? Ndi wanera ne bontu nulira. Umanyi bogejjo funa mu nembala bene yatika. Kati mpulira ne tututu bujja ne bwatika. Amasavu manji a shene onjirangi de o emyezena.
sisobola koga shongo jirangi de miezena ilaka nukaisao nga nkaisao mu Uganda music wamaba na Uganda ukwa ukana kuba Nigeria wale tena kubiri tuerangi lebivuru biafo kumare miezena abu wakizwe walio tuuliriza otu supportinga otu zamu amanyi notuka kushongo chanyirira ngochari ya fish ngenge goji itangege ngenyama uji itanyama wabula angatogamba mpako supu supu we nyama ngato cha sobola kulia nyama kuba tubato chalina manyi galia nyama eno show yange Kabako sobola kukoga ate mu show yange shekoga okoganga shaji tegeseye promoter ngatomanyi chidako nze promoter wa Kabako nze mutegesi wa Kabako nza alese Kabako zaba tusako Kabako naba abayimbi bonna bonna okuva kushiba kwani ate nabalalise bondaga ibakendo okujja abayimbi 15-8 ngenda kuba kuba muziki echo nchidam ngera bonna abayimbi we nabatindye kubana abayimbi bonna okuva kwedi Kenzo naye wangbade yeshiba chimanyi nsabula okuvda kwani bonna bachimanyi nsabula nagambya gravity rwana bulwanyo okere naye nkuba so Nesa abadde wano mu conference na kuba mwaka manangamba agenda bukabuka. Saha tosola kubukabuka nganze. Ngenda kubukabuka. Nchidamu mujenga munywe de ngaba wagizi. Oi. Kunsonga ya uma bayimbe abachala bano kweza mu office ochogera ko. Abo tebanafuga. bafugira ku bifuji. Kubate katenza ndi mwogezi wa president. Togerera mu microphone mu camera. We rule. We tell them wagwan. Mungsoge tebe na chiba tugamba. Tebe na chiba kule debantu. Bagamba bowe, bowe muna atu kanga bado onzo mkwa. Zenga baba wabu yinza. Na yobu debo kwa genda kubanga baba. Kale, kati tugambe buwe tuti. Uma ya vao. Katuwa mamba bulida mubutufu wawo. Butuna malokuwa mulonchi ya ngene ya saha. Uma angedao. Na for the time being. No more uma. Iraka gambo uma. Tekali yo. Saa weno. Mkula mu ofisi ya kuyimba. Mpere zaba wagizi. Okumanya ofisi ya umateri iyo. Newa isa waka songa kwa wagizi. Tebaka tuwalanga kasonga. Ila mama nina zulambade sirumba bachala. I love the ladies. That's why I'm talking gently to the ladies. Wa mama batu zala madamu Cindy ne madamu Fina. Kukawanyi wama. Ntuchimanya kukawanyi kamwe. Jasi muisa ukawanyi kamwe. Banyini chiwanyi webali. Era tuchamu kumye kama loku mara concert nange malirize. Tuizono babu lireze nsonga nga ku joggies. Tuizono funa uka time ne tukababu liramu na yenga tuja kuba musical. Tuja wate togera nga tusanyu sabantu. Na yenga we togere saweno ya uma tuaji wamba era fe tujirina. Ere ni mikono jafe. Era kawanyi fe tukalina. Jasi mutuwe mwabude tunavamu concerti. Tuja kaba diza uma mujirise na yemu katimuli isangalo. Ogera ku nsonga ya bachala. Olaba vudio ne bayagala ku boycotting ekibulu cha Juliana. Kuchogira kote. I love the ladies. Nze ku nsonga bachala nyizo butayogera ko ku bachala. Ku cha music kyo nsobola okujja. Webe nsonga ya music ne ngamba nchine kate nsonga jandi ko yakabako. Nabayimbi 15-8 ku joggies ku lomukagalo no ne mitiana. Na ye ensonge yoyo nayo no jibumba bumba. Mpulide wanonga president saha yogera nti bajitwale mu office ye. Bajambu semangu bajitwale ewa arabika yona ayagala mba okwetondera abantu sheka si Juliana naenga ensonga ya abachala njikatiriza abachala mbagala era bwebe ensonga ya muchala simbi bwebe ensonga ya kuyimba eyo yona jikwasa naba wagize kubaba inenge jiba gonjola mu ensonga ne bagamba uyo Newe bansonga ya kuyimba. Mujye mu office tukubagane. Nkugambye nkuba ne bobuza Juliana. Nkuba ne bobuza buli aina lonche emyezi gino ne giriddako ne abaddako. Omanyi lwaki ntegese ndi ku menu za buli muntu. Olaba ne Juliana bamale ekivula bakubawo extra. Abadda netaga. Hayo kulukuta no mbadde nina kubawo na mbadde nina kubanga bampi makunga tentuka. Mbadde nja kubawo wa Juliana. Hati kulukuta no buwebuzibu wene pimi samu ne kungo ye zengendo kwa mbala nda wabe chinu chintuka. Mbadde nja kusobolo kubawo mbabuli. Newa B2C. Mbadde nja kubawo. Newa B2C yo. Zira munte berodi. Mwebaimuliba chariba ange.
abante berodi muwete muingire Freedom City emisinde je mukoze sanga muingira je misinde je mukoze sanga muduka ku joggies tubayonkera nkadamu nteberodi kubayo je nakulira ubu wakire obo free boys abayete bwambala kino ne mwambala ebinu kuluno mwaukaneko ne mwambala mufanagana fanagana sibawulu anyani ani so go and support Uganda music katira mufuna mwaka kisa ne Juliana mumu waka fo abeo molo kubatira byansi byakuleka mba denda boko ku Facebook bagamba mbutawagira ndongo mbengeja tawagira ndongo mbute bagenda muwagira abayaye mbirabo ko social media bas society inroads babisawo na ye yeje gambye ensonga yaba wagizi ate kirala saya jogedde wano chosiga chokungula ha ani akuba omukazi wizo chaliwo wizo singa mukwate kati bamukutte wanje ja nayo manya chimuonya ye wizo manizo siye ruta siye ka ye yekana akulya siya ni chechimuonye seza ne singa mukwate wajo era wizo manchi kudiramu webaze katona ne mama baba kuzala singa oli mukwate wajo abachate baba kuba abachate baba samba abachala tubomba ko babombe abachala beba mama abachaye batuzalira abalunji era muchala yena joli wama wesu ne konga gozala wizo kuba uina nokunenyako wizo nomubulira kitufu nti tokuba mama wo tokuba mukwano ko tokuba kuzala abachala kintu kya bei nyonyonyo era jase nakuzona bademba denyo mu holiday yo kyivulu ah singa wizo namukuteda singa wizo namukwatadda ne jase eh singa wizo mukutte ne kadasi ndi mu kyivulu kimpuba chimpuba singa namukwata da wizo kubaba chalate bakubika ati okubedumuna dumuna akuvika hero sanga ngaba chala balala okuba aya huma swali okwata kudumuna zama ngo wange musonga mnanga ajayo lugalo jayo lugalo jayo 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 wizo aa wisiba siba kwata omusajja nze bakuba doctor nchidam boja mu ofisi yange no wabiro musango mbo omwami ankube nkola ne chipapula ngachikwata mukwasi mpandi kabuli kintu wamukubye kundi wamuswambye enywantu wamukubye akalira wamukubye basobolo kutereza kuba ekintu chokola kiba kigenze wala era no je wange ngo ino musango gonna zenda baba kazi boyinge ekivulu kyange kyajjukize gagenda okirabe okwera sawa mwenda baba bajjudde bakazi 70% bakyala bebabeera bajjudde so mbakuba dokita era nga nyongera ku mulimu gwange ogw'okuyimba boje wange obubi nkwata ekipapula ne mpandika ka amukubye omutwe amusonze mu liiso amukubye enyindo amusonze mu kamwa amukubye akalinda minyira abakyala kintu kya bbeeyi nnyonnyo era nkusiba era ja senti ndi majje ga kutaka ga kuyimba singa wizo mukwate singanya mukuteda na yengeri jali muyimbi tumusasira mungo muyimbi ne tugambe ekintu kimwaba wagizwe bala babatia nga wizo manizo akoze bwato wizo manizo era ma wizo zama ndi tata nga nawo oli tata ndi muzadde nga nawo oli muzadde we need to sit together mashallah taala atende muchala wo njagala kujogiza je na etwala ati ate muchala wa wizo tena twala ate muchala wa wizo katago musango kuli Uganda versus Rwanda kutegucha ali gwa wizo era wizo banaba mukwata bajja ko bagamba Rwanda versus wizo kata abaya tuvudde mungalo omuchala aba wafenga ali wano kata kwata kudumuna yaluwa oya ina kumba mita 2 eh atugambi ali muzadde okize wizo ye kenyini yakwata abana na basula kubalemu eh okirizganya nacho a ekintu kye nacho ne kirimo omwana chovola ne wetu batukole ebivulu tugamba mbu abana abato mukere kujogizi muje mujene ba mama bamwe abana muina bya muzanyirako deni tumali tuzanyise ba mama bamwe tubabuse buse tubabosanyuse
ndaba productions beba kubu beba nanyini mukukwata bifanani ebiri ku mutindo mu Uganda bakwata video za nyimba ne mikolo kubeye nunji jukira mukota kudibwamu bakora effects planning digital marketing bakora graphics owa video ne still video editing baina ne studio he recording audio wapangisa ni kamene zikuata filmu video za nyimba ne commercial videos ante beba kafuru mkudizaininga websites bakora documentaries ne movie direction mwajia zendo kwa live streamings kusesha media platforms zona mwuri ya kala umulimu wa mulonji umulimu wa muyonjo nga kukule webi umia biniko nonya nanga ba productions bana nyini mulimu guno wakuma nyeri singa u bakwere ku plus 44 77 22 503 427 ate ye Uganda ili noti musafu noti monana awamili musatu tuyana mukaga 15